bunkenke. Abatuuze bano basangibwa ku mwalo gwe Kachanga mu district ya Wakiso Entebe nga bakulembeddwa Musulimani Mujabi. Mutuuze munnaabwe balaajanidde gavumenti ebayambe okubateerawo poliisi mu kitundu kyabwe olw'ettemu erisusse. Bino byonna okubyogera kivudde ku mutuuze munnaabwe Jamil Luyimba Zingoni attibwa ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde olw'omulambo gwe ne guzuulibwa ku Sande. Kyanoonyerezaako ekibulwa ekyokukola kubanga teri yalabye teri yafunye ku nfaya Jamil. Nitwakubidde poliisi okuva Entebe okujja okutuyamba mu kizibu ekyo gwe Jamil yakafa, poliisi n'erwayoko ne tutumya poliisi endala y'ebusi. Poliisi y'ebusi yadi yakajjanga kwaita dakiika 10 n'eyo Entebe n'ejja. Luyimba ziyattibwa abantu abatannamanyika oluvannyuma lw'okumukuba enkasi n'emwasa omutwe era omulambo gwe ne gusuulibwa mu nnyanja. Jamil mbadde nze simumanyiiko musango gwonna, kizibu kyonna abadde muzannyi wa Katemba wano kye mbadde mumanyiiko, mbadde nze simumanyi nti mubbi. Abadde talina buzibu bwonna ku muntu yenna era abadde yeeyisa bulungi nnyo, abadde mukwano gw'abaana bato, abadde mukwano gw'abantu abakulu, abadde mukwano gw'abavubuka. Afayo omugenzi abadde mbi nnyo kuba abamu tuteebereza nti baamukubye nkasi, abalala bateebereza baamukubye butayimbwa, kale kitunnamanya ki kyamukubiddwa naye nga ye omugenzi yafudde mu nfa ey'entiisa. Ekyetoolodde wano ewaffe abantu abafiidde ku mazzi wano bangi, bannaffe musanga nti pala yabasse. Twadde tulimu ekyo nti woza pala z'abasse, pala zitta abantu kati batandise kubatta busi. Bano bagamba nti waliwo bannaabwe mu kitundu kino abasusse okubatigomya wabula nga kino kivudde lwa butaba na poliisi mu kitundu ekyo. Basabye bekikwatako okubasembereza poliisi mu kitundu kyabwe. Naye embeera eyo tukabirabo obuyinza bonna gye bali abasobola okutuyamba, mutuyambe embeera mbi Kachanga. Godffrey Ssempijja yakusakidde eggulye lino ku Bukedde TV1.